Paga mwa neno nga wakatuka. Ogango olimu pia. Nze stickman musudani. Sulait. Son of mama na mutidomu galanda. Na nze mkwano guamu lukibili sala. Omu buwati. Ama media mansida. Olo follow us same same. Uyanga uya. What are you? Aya waya. Fangon. Soja. Yeah. Wanuwe tuli kufangon forest. Utukole bintu ebenja ulo. Utukole motoka. Tukole bintu bingi wanenu. Ama t-shirt. Ebintu bingi bitukola wanenu. Inakusumu za habili musatu. Yensonga chukule umu ali wanenu. Neka soke ne wazaba sponsor bafe. Abali on board. Abazo kubawo kusonga ya champion kudo kubanga. Tusimbia champion ni mami ya nyumba. Champion daddy na heja tuweka tako masao. Champion amacha. Swaba champu. Wamuno mkulu kenyini. Champion ni kudo. Wala mutambule solidi. Kaneba zo mchala big event. Mwa mama naga makaberewo nga nakazadego anaga kajachira bisemu chibere solidi muko chibere chanja wulo muko mumbera yemu twebaze abaroyo milik abagamenti musudani nyo kataka nyote muko mpa amalabozi gazemu gali solidi muko nozo gaulira mamili yanga mansa no kulabisa kwenyina kuli solidi muko so atu imbire olimbalo gwanga batu anike no musudani twatu balage ntino bana abana tubasobola sibo chiri kati musudani agenda kutukulembera mu luimba lw'eggwanga Muganda musudani toliwo oyo tewakoze oluimba lw'eggwanga okay tukulembere mu luimba lw'eggwanga Kubanga ya South African from Uganda, nobody say no matter what. Oh Uganda, me go the boat. We lay a future in that car. United speak for me, but together we always stand. I'm going to go to the house. Tuwasemba yuku ngana tuwa tuwa kamiyo ni meka. Na hili lomu zenga shima nuwa. Microphone ingeji bazi tate wansipa gamba. Kutule. Azika. Azika. Amate zisika di mumfuna. Kutule mu. Yungira muko kufai bukati. Ok. Nasemba yo. Uku ngana kuwa mauni vali banji nyo. Tuwali kusonga miyo ni meka. Era miyo nezo tano zale tobuzivu. Ishegedi eh zaito kika mbozi yange nyitwa milioni mmeka uziwe bwava nena milana fe tubalaga ntukoze echi tuyimiride mu just kuna kwebaza abade ko kusaidi ya fe na batabade ko kusaidi ya fe tubagamba bagenda kongera mu amanyi ishegera tuli wamu nabo ishegera nanga sofense unge tulesele to ya champu ngena kwebaza bonna abavuddeyo ne bagatta obusasizi bwabwe nga boolekeza omwami ono kitegere omukulu ayabadde suuti ero aji baba njekubye njekubye aomucyerogera kulira mu suuti kigenda tuma mu mucyerero naawe ee togulumira wano kuba obo aji wotukire tubadde mu luzungu okwanira biddewe mbadde twogera uganda wano tuba tudde mu luzungu Hey, okay. Osabi aji. Okay. Nayenga nengenyongero kwebaza ne banafe bana batukwatiddeko. Osegera. Abasodo okwata 10-10 mitwalo n'obukadde. Osegera. Dasi okuyisa awe kibya kyo mukulu ono. Ku mukulu ntu aga tukendo mutusa. Nze nganze anya musajja agenda ogenda ku palette galandi road. Kweso bino yabazadde. Okay. Hey, wazadda ino kubako nebirabibu wako. Era ndirodi kitegera nange sina zimba nenze nchimanyi zichateka abachinga katako nate omukulu ono yefyo cha yenja jasi jisembezeeko kuchi kuba nkoze naye
tegera bintu bichuuka abantu ombanze okunsinza amanyi ngatena kalaze kaje mufango oshegera hey hey family isolo kunsinza amanyi nika nanga njaje tukatemuko auli date keze mulago chikwata ko kibina road nga wapefiri ya ninyonge kwebaza abaliwo abali ku official abali ku board nababoyi wafe mwana ba support nze mwana ya tweyongeddwa ko omuchala big event event yenene ngabwe linya bwe tuli ulira olo miliki company mpya nenga nene mu kubaka tina wida abana bagamba mata bagenda kuganywa ne company bajisuli kati ne tuyongewa ko H&M era na wida gamba mbono lere mene tugenda kujili awa wali eri oluva wanene tuna banyonyi wafe banene aba view babo yibange chance jo ino jo itofali uliongela kuchaliwa eh ya tunao tomu faida neva basajja bali mabega the president wati kitoko ne office mbwa tambula nayo mu motoka ever boss bane cha kabenyo banji nyona mu abali waneno kubera huko mukweseze mukolo guneji nengera wali na abali ngo mukoto bagweseza aji ngani abogere mabege yo ah babere yo nabo anti wali wabaze ngo mukono baguwesa chi okuberawo kwawe nene wali wabaze ngo mukoto akoze chi okuberawo kwawe tekuweza mukono chino chitiwa nembuza nembuza ngabani omukulu chiri chitia abuzenti ndoza fetu bamaliriza bwana nenga fetu maliriza waneno waliwe nteka teka teka mbo nyu kwa tugenda gulumira online tunyira ka mata waneno no muchere shitegira batagenda kulya muchere tayina kulya chi shegera echizi we chiri waneno nenga nendongo nayo kola chi nendongo weri kaitwaga champion mwana shitegira Baba aliwa bagambe muno cha kutai na ndongo nze yange nengi mu. Agenda imbeza ange zonna. Eh, yo atezo nazi manyi. Oshegede. Bwana imbeza ne zigwayo. Atandikeza ani. Batyo ku bibuzo. Aine yoza wa kachi buze. Etawa ya pay bayo gira badawo. I'm going to go to the house. Ngalitandika nga yalitano wange ddala era nga yakola ki akimanyi kakati we ensonga eno yabaddewo angambo manyi twandibaddewo ne tukola ki ne tulaba nga Gudo ate ng'omulamwa gwego kubanga Gudo ne gye nva gye tuva siwe kiri Gaza Deso ate nga anule Deso so ne tubeera nga tulina okubeera nga tujja ne tukola ki era bana tusaba busabi Mubere nga muwagira omulamwa gwegwo teguli mu nsonga yonna ndala. Kyamanyi Kibanda yes ayinza okuba mulaba muniga biki biki naye nga musajja wa mazima. Kyekyo kyensinga mumanyako era ensonga lwaki byonna byonna bibabuzole biki naye tubeera naye Kibanda. Tewabangawo mbeera ekola ki? Ekyuka ate nga naye era bange era yasukkawoko. Si bwe kiri naye ngaera tanaba kuteekawo tali mu mazoleyo Kibanda. Musajja wa ddala. Ngeza ko bagamba batamutegere abamukola ki abamulaba ku bbalale ali kuba ye anulule bange era yajjawo nalagira nti anulu najo lina omutegerera nti aniru eso nga ono agamba mbakuta Wepuyo omwana oyo kati ngamba singa n'abange baba basongera baba babagirira ne batyo ne bazimba ennyumba ezaabwe kuba buli omu kyakolera kitegeo
okola kufuna sente kugula poloti kuzimba chi nyoma sio poloti wezikirala ne poloti kuna kujigula kogo kitigeza abantu bajira ne poloti kuna jikola chi kufuna ku poloti ya kolwo ya kolwo no kuzimba kuja ko tunome banywali bafe benda babaye dimo promisinga ettaka nekati ttaka ngeje tuliyagala mwenu simanyi bali genda kutuuka eno akisoboka ina tujadisangayo naye nga bamanyi okugaba ate ne bagabulula nekati nabo we bali kuwanze waliwo yampadde kabiri ekasese kati nchao nonya ili genda tuuka litya wano kubanja agala ojadisombolya ina ingolo aya kale so ati bana imwe bali kuwanze kuwa Wafuidwa Muganda wafe, Ibrini Laguwe chuchitalu nyewe tuko wanira fena tukilede tukiledeho. Na budi ya tukiledeho mbulimbeda. Yama sanyo ninaku, gana nge mwivale. Nyinga tujia kule tu agala. Bana habana tujia baku watamuze uwe mpisa. Chitegeti. Chumula huya atanisi kwa ambala Masuuti nga waga funyako. Utebili iyo. Ulira chibana. Kwa hanyaku wa dembozi. Utebili iyo. Bobo yamba disuti ya fe jambali. Bobo jizinga ko jamu yamba la jishati. Kubana angi ndabide ku ayi. Ego unakuru abili musaku. Wali erugogo. So magale nyoro yomili. Abanga lukula waku. Ati kati ali Masuuti baba uno waleno kati championi alisimati nyo mwana ngabe mumulaba kata nyongedde kirala anti kati ku music nyizo munge yako kose nchi endala kose nda kwa mfana ni demo ababitaka tomulaba sabe naso kuba nitaka banna mulaba kaso kuge so gera katumuge ngeje nyo college bila cha Lawbreakers Association kati ataka suti kamunyumide nyo asegira onacho yakogera ka bantu muka bana itumira nyo serious woba mbamba chizo sa mwana sibo chiri aya champion atuwe bugambo ngabo bili talemeza ayo bo ide ya ziza mwana mwana abankuteko okusoba kuja mamange mugeto ananze siba na bigambo Inga teri aga Chiwete, atumazi? Atumazi. Kade, tuwe yanziza. Kangati, tukena funa yoko kubibuza au. Yesevo.